mugamba mutya mu mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video kati olunaku olwaleero mwabalina abaana ng'omwana aluddewo okutambula ku musumbuye njagadde mbongere eddagala eddala ate eriwererako ddala. Bino bikolo bya njawulo obeera olina obigatta. Omwana oyo abeera aluddewo okutambula oba ng'okutambula ku musumbuye ng'okusimba okuyimirira ku musumbuwa beera ng'okozesa eddagala lino lye ngenda okuba nga nkubuulira. Eddagala ligenda kuyamba nnyo gw'olina omwana bw'atyo. Sookera ddala oyayitibwa bwangu nga bw'omulaba. Funa bwangu ofune magunda, ofune ebimuli by'omusambya, ofune n'ekikoola eky'ensujju, ebikoola by'ensujju. Okitegeera? Ebimuli by'omusambya bifune bulungi nnyo ebimuli by'omusambya. Bikole nga bulabwe ndi mu kikola bw'otyo oggyeko obuntu obwo obulungi obuggyeko tobuyengeramu obulaba buggyeko bulungi nnyo obuntu obwo bw'omala koteyo gwe bayita bwangu oyo gwe tutaddeko obwo buddo nabo bulungi nnyo. Kati ebikola by'ensujju olina okibabulako ku muliro. Funa ebikola by'ensujju nga bitototo bino ebiba byakavaayo ate bibabule kwe bayita okubabula. Ebikola by'ensujju ebyo biraba ebyo bye bayita ebikola by'ensujju nkusaba osooka okibabuleko ku muliro. Kozesa ebikola nga 3 oba 4 naye bibabuleko ku muliro. Olumala obigatte mwere eddagala nga bw'olaba ng'osoose bibabulako. Njagadde ekyo kiwulire bulungi. Ebikola by'ensujju ebyo funanga butototo nga bw'obulaba. Ate ekirala kye nkusaba sooka obibabuleko ku muliro. Ebyo byokka ebikola by'ensujju biveeko akantuntu ako. Kati bw'omala obibabulako ku muliro bigatte wamu n'eddagala eryo nga bw'oliraba. Ebimuli by'omusambya bwangu magunda wamu n'ebyo ebikola by'ensujju ng'osoose n'obibabulako ku muliro. Kati ebimuli tukozesa bimuli by'omusambya tandika obiyenga bw'otyo nga bw'olaba biyenge. Olaba birina amazzi ogalaba ndowooza obiyenga wamu n'obiyengera wamu. Nkusaba otandike obisiiga okusiimuula mu magulu g'omwana oyo alemedde okutambula. Omwana omuto ng'olaba alemedde okutambula nga emyaka gituuse oba ebbanga lye lituuse gy'alina okubeera ng'atambuliramu ng'alemedde okutambula. Beera ng'omusiiga eddagala eryo nga bw'olaba osiiga mu nnyingo. Mbadde mbalaga kyakulabirako. Olisiiga oba olisiimuula bw'otyo ku magulu g'omwana kutandikira ku bugere paka waggulu eno. Paka waggulu okugulu ekukoma tugambe mu kiwato. Otandike kugulu ng'okkirira wansi ne kugulu okulala naye okusinga mu nnyingo omwo. Isaamu nnyo mu nnyingo ennyingo joints ezo muba osinga okusiimuula eddagala eryo oba oddisiigamu. Ligenda kuba liyamba omwana wo agenda kutandika okutambula. Oyo atasimba genda tutandika okusimba bulungi nnyo. Era olibeera oliwulira nga liyingira oliwulira. Olunaku osobola okubeera ng'omusiimuula emirundi 3 oba 2. Osobola omusiimuula ku makya mu ttuntu wamu n'ekawungeezi oba ku makya n'ekawungeezi. Kijja kuba kirungi nnyo. Eddagala eryo ddungi nnyo. Omwana wo ajja kuba asimba bulungi, ajja kuba atambula. Wanaaba alemereddwa okutambula ng'ebbanga lituuse omwana mw'atambulira. Omwana we ajja kuba asimbula bulungi nnyo bonna bomukozeseza eddagala eryo ddungi. Njagadde ndibalage ligatte wamu ogenda kufuna ekyekirungi ekigenda okukolera bwe kityo bwe kiri. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video mbeere bulungi. Mweraba.